njagala kulabisa video zenyini yazita beyaziwa bebalira beyogera bagamba polisi jangu nkwate nze video gundi yajimpa polisi babekola investigation eraga video kwevudde ku simu yanye Forensic sipa nawo wazisiyomudde gwana wazisiyomula polisi ajja kulaga nti video yava ku gundi neraga kono eno yagisindika asipas that polisi babekola investigation yamanya nti simu eno yabadde mu kifo kikusawa mmeka yajogererako ku ddakiika mmeka era ekyali ku sini kyaliwo mu ddakiika mmeka ye investigation omanye abantu abamu basomera bwereere nakugamba nze nasomesa bakatonda nasomera mutula mama wange atikkirwa Yesu tudde ku mukono gwadde gwa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kyova na basiwangulu ntegeera manyi kyenkola nina intelligent natondebwa ndi mugazi nebaza Katonda mama wange yanzaala so bwebera mmotoka banoonya nti mmotoka eno mu kifo ddakiika west yali luddawa ani yagirimu bagivuga ddi wano yayimirirawo ng'ekola bwoki mu south west ne west wali coincidence you get me I got you so leka polisi ekole mulimu gwayo totakibe nakugambye sigaba win amwe watch out nze kenyini gwolaba wano amwe film star tebakulimba ate statafa awo film erewedde tewali kyenkola nga simanyi ono bano baboyi bana abakuba bo wali obamanyeeko konga omu mumanyi amoza bawannamerera yali avuga emmotoka yali antomedde katono kano akakasirikitu ate ono munenenene bawunsa waabwe kyatakisi bakinonyeza dde kyatakisi bakitamudu kyadduse kiri munyonyo baagala va mu ggwanga naye simanyi nti banaasobola kubanga intelligence yasazeeko gundi network ebalaba kya taxi kikolobwa taxi okusika ebijibe bitoza mu Masaka eyo bwe bityo muli baana bandeemu mu kibiina ekya NRM temulowooza nti muyinza obimalanga abaana b'endeemu oba gwe oliwo kyokkiriza era kyebadde agenza okugamba sipiika nange nemuddamu bulungi nemunyonyola n'akitegeera NRM si yakuba bakubanga bantu omukyala nkozeeko entalo nnyingi okuva mu musango gwa aji era yatuuka okumpa wabira mu kakiiko ka State House nze n'omukyala nakiwala kingi nemuwangulirayo era omukulu Aji Kakande yamugamba furufiga akola mirimu gy'atagikola birungi namwe mumukoppe mukolenga ye ekintu kyabayitira obusungu era mukugenda abaana mugaba lekana nnyo era mukugenda bagenda sibasanyufa nkubira essimu aneeyogererezaako mukukubira essimu naye nkola pera abaana babirikodinga nga aswadde office baswadde in fact yavuma n'omukulu Albert yatutwala mu office ya Aji Kakande yatutwala ne mulimu omukulu Albert kakati nemusinga netumusinga era ne bamugamba furufiga muveeko era ebipapula we birinja biba mu biteekeyo bino byenkuliramu byagamba mbuno yagenda mu exactly prime minister wani tebakufa yonna namusingirayo problem gyayina nze ni mukwano gwa honorable Nabbanja nga tanaba nakubeera mu prime minister nga RDC namutukula paka nakati kyegambye wemba njagala omuntu nsitandinga n'omuntu wange forever nze njagala speaker ntamongo ne wali buvaako oba alina ssente oba talina bawezire wateziriwo I love my sister you know bwe buzibu bwe nina ku bantu ate balema kuntegeera butegeezi era bwontegeera kikwanguyira ndi open nze nayagala Honorable Kasolo nina kyemwagalako Honorable Kasolo si mukwano gwange nnyo naye mukyala we Dr. Ruth Aisa Kasolo mukwano gwange nnyo abakyala beegombebwa mu ggwanga mpira z'eggwanga zogamba nti omukyala ono byakola singa mmanange mufaanana because I'm a mother, I'm a woman, like nokwagala okukola naye network ekyenagambye Sisu Capital exactly kakati ate laba wenfuna omukisa nenjogerako ne Honorable Kasolo nayogera naye empiji yankwata ku mukono nanziza ebbanyi netwogera twakaabira essaawa ngezi nga tunyumya ebyaffe ng'abantu nenzula nga Honorable Kasolo alina life eringa eyange talina background nti ataata ya mama yakintu bayava mu kifika kigagga wabula obwetowaaze bwe embeera ze era nga bw'omulaba bw'ali kkulu bw'atamanyira bantu kyekyamufuula relevant
kyekyamuwa omukisa era mu bantu Muzeeyi Museveni bayagala. Muzeeyi Museveni ayagala Kasolo n'obulamu bwe bwonna. Honorable Kasolo oyo yennyini omukazi yakola era na oyo omukazi yabba ssente z'Emasaka zonna ez'emyoga. Zonna. Nezeta Honorable Kasolo ebizibu. Muzeeyi n'anoonyereza kati wakono ne kakizuula. Era Honorable Kasolo n'asigala relevant maaso ga Muzeeyi. Kyova ne baminisita bagwa Muzeeyi yazza Kasolo. Jennifer full figure wa mukisa nnyo. Era singa abaddemu n'amagezi leero yalikedde mu yeekaalu kwebaza Mukama Katonda. Bw'obeera ng'oli mukwano gwa full figure tomukubira ssimu kumusaasira. Bw'omukubira essimu mugambe nti Omukama mulungi obudde bwonna era ze embeera ze. Jennifer full figure yafunye omukisa abandi gwe bataafuna. Oba osanga nga singa baagufuna twalibadde tetubayita bagenzi oba nguli mu kaseera kano. Ezembi ze bakkubye si kizibu. Era nabagamba nti ekizibu ky'otasobola kulondamu mukisa ekyo tekibeera kizibu. Ewali advantages wabaawo disadvantages. Nga n'ewali disadvantages wabeerawo n'advantages. Full figure okimanyi nti singa Isima ye yafuna oluyolo singa akyali mulamu. Okimanyi nti oluyolo baluyita speed control. Okimanyi nti oluyolo luyinza okuba lwe lukuwonyezza amasasa agaali kubiddwa mu maaso singa onoolukozesa notta ku bigere n'okitegeera nti toli wa kitalo nga ggwe bw'olowooza. Amazima gennyini senga Isima yafunako ku momenti ng'eyo oba osanga twalibadde tukyamulina kubanga yalisse ku bigere. Tukozesenga nnyo ebizibu okwetereeza. Olaba ne mu kufiirwa tumanya ennyumba ya maama eyagala omukuba, tumanya ayagala okubba ettaka lya jjajja, tumanya ayagala okukola biki nti buli kibi ekibaawo tusobola ate okukijjamu ekirala ekyokukozesa. Nabagamba nze jjajja wange yalina enkola nti we gafa tugagoye paani, nti ekyo ky'olabanga ekibi kinoonyeemu eky'omugaso. Full figure toyina kyakukozesa luyo olwo kwetereeza. Jennifer full figure okimanyi nti gwe wa mukisa akyasinze mu byafaayo by'ensi. Okimanyi nti oluyolo lugenda kukuyamba okutta ku bigere okitegeere nti toli wa mubbo. Okimanyi nti enkima n'enkobe bwe bibeera biyombagana obanga birwanagana gw'omuntu tekinyuma kujja kubitaasa kubanga byo birina ekibigatta byonna binnansiko. Ate byonna bw'obyetegereza mu face birabika byabumbuba mu bbumba limu. Gwani Jennifer full figure ayagala okwefuula ensonga mu NRM? Gwani eyeeteeka mu ntalo z'ab'omu nsiko? Ekisooka sayidi yonna kw'obeera gy'ebeevuganya ebeera erina amaanyi agasaanyaawo. Ekyo kiyiga okuva n'olwaleero. Sayidi yonna kw'obeera gy'ebeevuganya erina amaanyi agasaanyaawo. Ne waalisose ne weebuuza nti ate lwaki ow'emmundu owa ssente atumanza atalina kyali okweŋŋanga oli nze nsobola omuwangula singa ye aba tasobodde kumuwangula. Enjovu ng'egambye akamyu nti genda onnumbire empologoma. Ng'enjovu etuma akamyu okugirumbira empologoma nkale kyalibaddeke kubanga ye enjovu eyinza okuba erina ebigendererwa byayo naye gwe akamyu teweebaliridde. Gwe akamyu ky'olumbagano okimanyi bulungi. Jennifer full figure aba abantu toli wa mubbo, toliba wa mubbo, bakukozesa bukozesa. Oluusi bayinza okukukozesa ng'olumba ffe aba opposition naye entalo z'omunda ziveemu. Entalo z'omunda ziveemu. Ekisooka kya byonna Jennifer full figure gw'omanyi lwaki banno b'okola nabo basanyufu. Oliwo ku lwani
nga side y'opposition basanyufu n'aba NRM basanyufu. Naye omanye ensonga lwaki n'aba NRM basanyufu olw'okukubwako. Eno NRM eringa nte esajja kudde kati mu kiseera kino ng'eva amata oba ekaziwadde nga mu kiseera kino eva amata. Naye ente eyo yaliko ennyana. Waliwo abaagisombera ebiwata, waliwo abaagitwalanga ku ttale, waliwo abaagirungiranga ekisula, waliwo abaakola byonna ku lwa NRM okusobola okukula. Naye ng'ate balaba bwefuuse ente mmwe muginywamu amata. Mwe temulowooza nti abalabe bammwe bokka bali eyo waggulu, neeno wansi mulina abalabe. Waliwo abaatunda embizzi zaabwe NRM eyo okujja, waliwo abaafiirwa abaana baabwe NRM okujja, waliwo abaafiirwa ebyobugagga byabwe NRM eyo okujja, but unfortunately mwe muli mu kuginywamu amata olunaku olwaleero. Nzeemu ku nsonga lwaki siyinza kusala ddiro kuyingira NRM. Abo abakuyita ne baligamba nti bakwagala, jjukira obadde ng'ogivuma ng'ate waliwo abagidifendinga. Abagidifendinga basigadde ku bigera, ababadde bagidifendinga ng'okuva eri ebivume by'ebikambwe gyeri. Abaana baabwe tebasoma, tebalina kyakulya, gwe bawulira n'embwa z'owayugati. Era ne weewaana NRM ye Museveni yatuwa emirembe mingi nnyo. Abantu abo tebayinza kubeera basanyufu gy'oli. Mu maka mubaamu gwe tuyita kaddulubaale, ne wabaawo ne muganzirwazza mukyala muto. Naye kaddulubaale yabeera amanyi gye baayita n'omwami we gw'osalinsanga bisibe. Nojja nno oluusi ne bakutenda obuyonjo omwami, ne bakutenda buli kimu, naye wasanga munna alambise ng'olina w'otandikira. Gw'ogamba otya omukazi asula mu nnyumba ey'ettaka mbu mukyafu. Kakati gw'ozze osanze tayirozi n'oyooyoota n'oteeka wali ku ntebe ebitambaala. Ffe twaliwo nga tulina bufoomu bwokka, twaliwo ng'ekyobugagga kye tulina mu nnyumba oluusi kikopo. Bwe twakwatiriza ne tuleetayo oba kattule. Gwe nojja n'osanga ebiwedde, oli ku ntuuyo zange mw'ofunira credit ez'omujjirano bwe wakuwaana obuyonjo, bwe banvuma obwa bbeere eddene, nga n'oluusi ebbeere lino eddene lyajja lwa kuyonsa baana ba mwami oyo. Ettutu lyo ne lijja ne linvumya, naawe bw'onkimba olw'okubanga ggwe mukyala muto temulina kye muŋŋamba, era omwami wadda ne mugamba nti munkoze kino, agenda bakuba mwenna emigga. Ebintu ebyo tebisanyusa bakyala bakulu. Bakyala bakulu gye bamanyi gye babeera bavudde n'abaami baabwe, be bamanya be babeera bayiseemu n'abaami baabwe. Gwe nsanga bisibe bw'ojja olina okumanya layiniyo, nti layiniyo tevumaganya mukyala mukulu, ate tovuma mukyala mukulu. NRM eyo mmwe abagirippiridde ku City Square waliwo b'oligino yo abatalina kye bafunyeemu, nga ne gye buvuddeko ow'embuga yabalangira emyaka 3 okyabanja gavumenti, genda okole, okyali ku ebyo. Yabadduulira nga ye atagireeta ali mu kugiryamu. Ebintu ebyo binyiiza abantu. Ebyo bye mukwata ssente ne mujja ne muzeetimba nga bwe muwemula NRM ye. Tebinyiiza b'opposition bokka, ojja na kwesanga mu opposition toyinaayo bulabe lwa nsonga. Kyonna kyokola kye tuba tukusuubiramu, kubanga yenna agenda mu NRM talina kyayinza kukola ng'ali ku level ya full figure okusukka kuvuma abalabe bo abasinga obungi bali munda mu NRM. Abatakwagala bali munda mu NRM. Bano abantu be babadde ba defending ebivumo byo wavumanga Museveni, be babadde bakolanga kinga ovumye Museveni, ate balaba gwafunye ssente era bo basigadde mu mbeera mbi nti ogwabwe gwakweranga nnyumba mmwe mujjenga mutuule. Ogwabwe gwakujjangako kayana nkwa bwekula neeva amata nga bo tebakkirizibwa ganywako. Jennifer full figure speed control, nkiddamu speed control. Bw'oba
oyina obuzibu n'aba NRM aba wansi nkimanyi obulina kuba ensonga ngikunnyonnyodde eri waggulu waleke okujjako ng'oviiriddeyo ddala n'odda ku sayidi y'abantu ebya waggulu tobimanyi tobyeteekamu nnyo oyo akutuma akimanyi nti gyakutuma eriyo emuntu oyo akutuma akimanyi gyakutuma waliyo naye abawagirayo oyo akutuma akimanyi gyakutuma ayina essente gwe walisoose kwebuuza nze gwatuma nnyimiridde ntya omanyi bano abantu abataasoma bwe batuuka kibanga kaŋŋambe basudde yaga nti omwavu bw'agenda ku mukolo asanyuka n'afuna amasanyu n'asinga nennyini gukola kati ne bano bannaffe abatagenda ku ssomero bw'atuukako mu kifo kyonna n'abeera exposed ate ayitawo nnyo asukkawo nnyo era baagala okukozesa abantu abafaanana nga mmwe kubanga bakimanyi muli excited baagala nnyo okukozesa abantu abafaanana nga mmwe kubanga bakimanyi muli excited kyokka ate mulimbwa bwefa basuula nsuuli ku jjirikiti ani yawoolera okufa kwa Isima era mu NRM awo toopu ki Isima gw'ataayamba kati mmwe babalaba ng'embwa ezitaliiko bannannyinizo babasindika mu danger zone nga bakimanyi newe munaafa tewali agenda kubeera questioned ku kufa kwammwe mulowooza bo tebalina baana lwaki tebabawemuza mulowooza bo tebalina baŋŋanda lwaki tebabawemuza mwe mulowooza lwaki basindikayo mmwe because mulimbwa bwe mumala okufa bagikwata bukwasi ne bagisuula ku jjirikiti ne poliisi tesaba alipoota ya kufa kwa mbwa saagala obeere embwa eyo egenda okufa bagisuule ku jjirikiti noonya yenna eyakubya oluyi omwebaze omugambe weebale kunzitisa ku bigere kubanga oluyi olwo singa baalukuba Isima Semayiri ikyoli oba osanga senga tukyamulina Semayiri olunaku olwaleero Ibrahim tusuubira naye ye teyafuna mukisa gufuna kuwoningi ng'eyo ye teyafuna mukisa kumukanga mukutta ku bigere baakuba lumu kyokka ate tewali topu gw'ataayamba nga noono owerujumbula ono eyabbeeza Global Fund Major General Jim Hwezi y'omu ku baagala ne bamukampeiningira ku ground ne ku kitimba oyo supiika oli ye yali omulwanyi w'entalo ze Anita Amongi Museveni yamuyita mu State House n'amusisinkana walirowoozezza nti enfa ya Isima yalibadde ya bulijjo n'aziikwa ng'embwa ne kiggwa mu kibuga kino ekirimu kamera buli wamu awo ekyanja ky'ogamba wabulawo kamera eyakwata abatemu abaatemula Semayiri ikirwi abataasoma tebabawa mirimu babawa mission Mustafa yakyogera mwe muyinza okulowooza muli mirimu naye nga muli ku mission naye ku mission wabaayo okudda n'obutadda abantu abatategeera nga mmwe baagala nnyo bakozesa mulwane entalo ez'amaanyi ezisukka ne ku maanyi gammwe nekyokka nga neemunaafa tewali agenda kuwoolera full figure yeggwe wekka ewammwe katugambe Jeni ofudde Jeni bw'ofa olunaku olwaleero olowooza ani gwe tuyinza okuddamu okulaba ng'ava wammwe ani ayinza okuwoolera ku lw'enfaayo era ani ayinza okugoba ku by'omusango gw'okufaako oba okutemulako weebalirire Jennifer weebalirira osigala otayingira kisenge ne bw'onaagana Natasha sisitawo ne bw'onaagana Muhoozi bulaazawo waliwo ekitta abantu ekyaliko e Rwanda bw'abatuusi
n'abawutu beerwanya. Kati abantu abasobola okwetta bokka na bokka muganda wange bagendeko mpola. Abantu abasobola okwetta bokka na bokka bagendeko mpola. Omuntu asobola okuwala n'omwana wa kitaawo olw'okuba nnyina si yamuzaala mugendeko mpola. Abo tebayinza kubeera baganda bo. Era bakuwulira ng'obibayita ne bakuleka weematize. Ate mu kuwematiza ogenda okola emisango eminene bagikulekemu sinakindi. Ottibwe nga basisita bo basigadde batambula gwe weebuuze bo lwaki basisita bo si be balwana okukuuka ejjembe golowooza nti gwafunye mu sisitemu okusinga basisita bo bannatasha oba babulaza bo bamuhoozi gwagifunyemu ennyo tokuuka jjembe. Jennifer ojja kufiira bwereere omanyi mu mbeera yonna abaawo omuntu gw'otunuulira nga wamumanyako bifo ggwe ddalu. Ate nga nze nzikiriza nti singa nfuna diguli profesa eyagimpa ne bwagwe eddalu diguli yange esigala ekyali ki valid. Kati Jennifer full figure ne bw'oba wagwe eddalu tekijjaawo nti waliko ow'omuffe eno mu byobufuzi ne mu ndongo gye twatambuliranga naawe nkuwabudde buwabuzi. Jennifer siro dawuni. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Naneetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.